twongera okubaniriza nate okubeera ku mukutu tuyigire wamu era tutambule wamu mu kuyiga ebyawandiikibwa nga si kuwulya buwulizi kyokka naye nga nsaba tubeere abantu abateeka mu nkola ekigambo kya Katonda nga Yakobo essuula esooka olw'21 n'22 bwe lutugamba nti kale mutoolenga n'obuwombeefu ekisigiddwa ekiyinza okulokola obulamu bwammwe mubeerenga bakozi ba kigambo si so bawulizi buwulizi nga mwerimbalimba so nsaba nga tutambula wamu kuyiga ebyawandiikibwa naye tubeere n'empisa eyo ey'okukiteekanga mu nkola ekyo kye tuba tuyize era awo bwe bagenda okuva omulamwa gwaffe ogwaleero okubeera ng'abakozi b'ekigambo kya Katonda kino kitandikira n'okuwuliranga awamu n'okusomanga okuyiganga okukwatanga n'okufumiitirizanga ekigambo kya Katonda olwo n'oteeka mu nkola ekyo Katonda kyabeera ayogedde naawe nga bw'olaba ekibatu ky'engalo ku mukono gwo buli lugalo lulina empisa gye lutuyigiriza oba gye lutujjukiza okutambulirangamu bwe tunaabeera nga tunaateeka ekigambo kya Katonda mu nkola kano akagala akannasu kano katujjukiza okuwuliranga ekigambo kya Katonda engalo eddako tujjukiza okusomanga ekigambo kya Katonda eno eyokusatu etukubiriza okuyiganga ekigambo kya Katonda eno eyokuna netujjukiza okukwatanga memorizing ekigambo kya Katonda eyokutaano meditating okufumiitirizanga ku kigambo kya Katonda kino nno ekibatu nekiryoka kikwata wamu ekigambo kya Katonda nekikinywereza wamu engalo ezo zonna ettaano zeetaagisa okusobola okukwata n'okunywereza awamu ekigambo kya Katonda olwo ekibatu kino nekisobola okuteeka mu nkola ekyo kyekifaananyi ekyo kifaananyi bufaananyi ekyempisa ze tulina okutambulirangamu mu ng'abakkiriza okusobola okuteekanga ekigambo kya Katonda mu nkola nga bwe tugenda okulaba buli lugalo nga lwo owooluganda oli mwetegefu ng'omukkiriza okubeeranga n'empisa mu bulamu bwo ey'okuyiganga n'okuteeka ekigambo kya Katonda mu nkola katusabe mukama ne ku mulundi guno tukwebaza olw'omukisa gw'otuwadde okuyiga ku kigambo kyo n'okusingira ddala kwe kutusobozesa okiteeka mu nkola era tusaba oyogere gye tuli tufune obuvumu obwo n'obusobozi n'obwagazi obw'okuteekanga ekigambo kyo mu nkola bwa mukama waffe Yesu Kristo amiina okuwuliranga ekigambo kya Katonda okuwulira ekigambo kya Katonda kye kikoleeza okukkiriza awamu n'okuliisanga okukkiriza kwaffe nekusobola okukula Baluumi essuula y'17 Pawulo atugamba nti kale okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira mu kigambo kya Kristo kubanga mu biro ebyo waaliwo abantu abaayogeranga nti bakkiriza naye ng'okukkiriza kwabwe kwesigamye ku bulombolombo bwa ddiini nga tebagondera kigambo kya Katonda ne mu mulembe guno tukyalina abantu bwe batyo aboogera nti bakkiriza naye nga tebagondera ddoboozi lya Katonda nsaba essaala ya Pawulo ebeere essaala yammwe abatambula bwe muti Pawulo agamba nti kye njagala mu mutima gwange era kye nsaba Katonda ku lwammwe kye kino mulokoke kubanga mbategeeza nga mulina okunyiikirira okw'okutegeera Katonda naye si mu kutegeera kubanga bwe mutamanya butuukirivu bwa Katonda mugezaako okwekolera obutuukirivu bwammwe mwe mwennyini ne mutagondera ddoboozi lya Katonda Baluumi essuula y'ekkumi ennyiriri essatu ezisooka Pawulo bw'atyo bw'asaba essaala eri omuntu oyo yenna awulira obuwulizi omuntu oyo yenna agamba nti akkiriza naye ate nga tagondera ddoboozi lya Katonda nsaba eyo nange ebeere essaalayo bw'obeera ng'okakasa nti okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda nkusaba obeerenga n'empisa eyo ey'okubuuliranga enjiri buli muntu yenna mukama gw'aleese mu maaso go abantu Pawulo abuuza abantu balikkiriza batya gwe batannawulira
gwebata nauli lako elaba liuli la wati ha awatali abulira ebuze ebyo byaffe ngabakiriza tubiwulidde abooluganda yonna gye tugenda tubulirenga enjiri okusoma ekigambo kya Katonda kuno kwe kwewaayo gwe nga sekinnoomu okusomanga Bayibuli yo oleme okutwalibwanga n'okwegomba okw'ensi oba okutwalibwanga okwegomba okw'omubiri okuyitiridde ennyo mu kkanisa ennaku zino. Pawulo agamba Timoseo naye omwoyo ayogera lwatu nti mu nnaku ez'oluvannyuma waliwo abaliva mu kukkiriza nga bawulira emyoyo egikyamya n'okuyigiza kw'abasetaani okujjudde obunnanfuusi n'obulimba. Timoseo ekisooka essula ya kuna ennyiri ebbiri ezisooka. Mazima ennaku zino tutwala obudde bwaffe bungi mu bintu ebitazimba kukkiriza kwaffe. Gamba ng'ebiseera bye tumala nga tuseereza amasimu gaffe n'ebiseera bye tumala nga tulowooza ku Premier League. Nabyo si bibi okubeera ku ssimu oba okubeera ku mupiira. Naye ekyebuzibwa bigattako ki ku kulokoka kwo? Pawulo agamba Timoseo nti naye gwe weekuumenga wekka n'okuyigirizaako onyiikirirenga mwebyo bw'otyo oli erokola wekka era n'abo abakuwulira. Timoseo ekisooka 4:16. So tugwanidde okufissanga akadde tusomenga ebyawandiikibwa. Bwe tumala okusoma ebyawandiikibwa tulina ate okubiyiga. Bayibuli etugamba tulina okuyiganga ebyawandiikibwa. Oluvannyuma lw'okuwulira n'okusomanga ekigambo kya Katonda, omukkiriza yenna kimukakatako okwekebejjanga ebyawandiikibwa. Tuli mu mulembe ogw'empuliziganya oba gwa tekinologiya, amaloboozi mangi ddala agatwetoolodde. Omukkiriza yenna avunaanyizibwa okwekebejjanga ebyawandiikibwa asobole okwawula obulimba ku mazima. Tulina okubeera abakkiriza abalengerera ewala, so si kukkirizanga buli kigambo kyonna kye tuwulidde kubanga kivudde gwa musumba. Tulabire ku booluganda ab'omu Bereya bwe tulaba mu bikolwa by'abatume essula 17 oluyonyolo 10:11. Bayibuli etugamba nti abooluganda ne basindika kiro Pawulo ne Siira okugenda e Bereya. Nabo bwe baatuuka eyo ne bayingira mu kuŋŋaaniro ly'Abayudaaya, naye bano baali balungi okusinga ab'e Tesalonika kubanga bakkiriza ekigambo n'omwoyo omwangu ennyo buli lunaku nga banoonya mu byawandiikibwa obanga ebyo bwe biri bwe bityo. Baddangayo eka ne beekebejja ebyawandiikibwa okukakasa bye bawulidde bwe bityo bwe biri mu kyawandiikibwa. Abooluganda bano tebaakomanga bukomi kukuwulira kigambo, naye baddangayo eka ne banoonya oba ebyo bye bawulidde bwe biri bwe bityo. Bayibuli etugambye nti era bangi kyebaava bakkiriza. Abooluganda naffe tuve mu busibe obw'okukkirizanga buli kye tuwulidde n'okwekkiriranya n'ebigambo ebiteesigamiziddwa mu kigambo kya Katonda ekiriwo omulembe guno. Okwekkiriranya kungi. Okukwatanga ekigambo kya Katonda mu mutima gwo, ekigambo kya Katonda tukiwulira, tukisoma era tukiyiga, naye ekyo kyokka ky'oteese mu mutima gwo kye kigenda okuyamba okuwangula ebikemo by'ensi eno. Omwandiisi wa Zabbuli 10:11 agamba nti nteresa ekigambo kyo mu mutima gwange nneme okwonoona mu maaso go. Ate si kulwanyisa kibi kyokka, ekigambo kya Katonda era kitukubiriza n'okutusoomooza okutambuliranga mu bulamu obulongoofu mu maaso ga Katonda. Okukwatanga ebyawandiikibwa mpisa ya buvunaanyizibwa eri buli mukkiriza kikuyamba okukula mu kukkiriza n'okunywezanga enkolagana yo ne Mukama Katonda wo awamu n'essaala zo okuddibwangamu. Yokaana 15:7-8 atugamba nti bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange mummwe musabenga kye mwagala kyonna munaakikolerwanga, mu kino Kitange agulumizibwa. Mubalenga ebibala bingi era munaabanga abayigirizwa bange. Ng'ekyebuzibwa kiri nti owooluganda bw'oba nga tokwata kigambo kya Katonda mu mutima, ekibi gw'okirwanyisa otya? Oluvannyuma lw'okuteeka ekigambo kya Katonda mu mutima gwo weetaaga okukifumiitirizaako, twetaaga okukifumiitirizaako. Kuno kubeera kutwala ddaala ng'omukkiriza no, no.
nosirisa oluyogano oluli mu bulamu obwo n'owuliriza ki Katonda ky'ayogera naawe okuyita mu kigambo kye. Omukkiriza atambulira mu mpisa ey'okufumiitirizanga ku kigambo kya Katonda alina ekisaaganda eky'omukisa mu bulamu buno bw'ogerageranya n'oyo atatambulira mu mpisa yakufumiitirizanga ku kigambo kya Katonda. Omuwandiisi wa Zabbuli esooka ennyiriri ebbiri esooka ayogera bw'ati, alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimirira mu kkubo lyabo abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma, naye amateeka ga Mukama ge gamusanyusa era mu mateeka ge mwalowooleza emisana n'ekiro. Nti ekigambo kya Katonda kyokka kye kireetawo enjawulo mu bulamu bwaffe n'eri abo betubulira enjiri so si bigambo byaffe ng'abantu. Ate omuwandiisi wa Zabbuli 7:11-12 yatugamba nti nayogeranga ku bikolwa ya Mukama kubanga najjukiranga ebyekitalo ebyetalo ebyedda era nalowoozanga omulimu gwo gwonna era nafumiitirizanga ebikolwa byo. Empisa ey'okufumiitiriza ku kigambo kya Katonda etuyamba okuwulira eddoboozi lya Katonda n'okukwata ku mikisa n'okukwata ku mukisa gwe mu nsi eno ey'abalamu. Abooluganda tufubenga nnyo okutambuliranga mu mpisa eno ey'okufumiitirizanga era bwe tumaliriza okufumiitiriza ne tuwulira n'eddoboozi lya Katonda ekiddirira kwe kuteeka mu nkola ekyo Katonda ky'ayogedde naffe. Oluvannyuma lw'okunyweza ekigambo kya Katonda n'engalo zaffe z'ettaano nga bwe tulabye nga tutaputa buli lugalo kye lutujjukiza kyekyebuziba kiri nti kaakati olwo kyekiddako ebibuuzo nga lwaki ensi efaanana nga bwe efaanana oba lwaki ndi mulamu kaakano oba lwaki ndi mu nsi muno bikulu nnyo eri obulamu bwo gwe ng'omukkiriza naawe atali mukkiriza bye bituyamba okutegeera engeri gye tulina okutambuzaamu obulamu mu nsi muno. Pawulo agamba Timoseewo naye gwe tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro ebyokulaba ennaku birijja naye gwe beeranga mu ebyo byewayiga n'otegeerera ddala ng'omanyi abakuyigiza bwe bali era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okugeziwaza okuyingira mu bulokovu olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu. Nti buli kyawandiikibwa kirina okuluŋŋamizibwa kwa Katonda era kigasa olw'okutuyigirizanga olw'okutunenya olw'okututereezanga olw'okubuuliranga okuli mu butuukirivu. Omuntu wa Katonda alemu okubulwa kyonna wabula ng'alina ddala byonna olwa buli mulimu omulungi. Timoseewo ekyokubiri 3:10 okuva ku lunyosooka paka ku 17. Pawulo atwaga nti ekigambo kya Katonda kituyamba okutegeera ebiro bye tulimu nti bya nnaku za luvannyuma, embeera ey'okusengula abantu ku ttaka lyabwe, embeera ey'akasasiro okutta abantu yandibadde tekyatwewuunyisa. Kubanga ebyo byonna byawandiikibwa bw'osoma mu kigambo kya Katonda. Era ekigambo kya Katonda kitugeziwaza mu ngeri gye tulina okutambulamu mu mbeera eno ng'emitima gy'abantu gifuukuuse n'egimu egy'abalala nga gyakaluba nga bwe batera okugamba. Era ekigambo kya Katonda kitutendeka okubeera na buli kyonna kye twetaaga okusigala nga tukyakola obulungi mu nsi efaanana bw'etyo. N'olwekyo tutambule mu kigambo kya Katonda bulijjo, tukkirize ekigambo kya Katonda okutugeziwaza mu ngeri gye tulina okutambuzaamu obulamu ate tetukoowanga kukola bulungi. So Mukama abampeere nnyo omukisa nga mukwata ekigambo kya Katonda n'obuvunaanyizibwa.